Deal TV, learn and earn. Welcome to Deal TV, Deal TV Africa, Deal TV Learn and Earn. This is the Deal Coffee. Tuli wano mumore so agwa poesa murubiri lwa sasajja bulange mengo. Nga tuli mubasajja abalese pichi ezenja ulo. Sigenda zogera, bagenda kuwa bazogerera. Na yeka tulabe omukuru gwe tugenda okwogera ko naye. Abenga tutwala muno gomanya ali eyo bwavu gwe bulume etaga pichi pichi etaga entambula. Kicho ino kolo kubanga osobola okufuna pichi esobola okubanga kubezawo. Nago mvubuka omwavu okubanga osobola okukuba ng'obulambo bukyuka. Tusanse okubeerako nawe ku Deal TV. Abatula abandi agadde okumanya twogerako nani leero. Nze Kayuwa Enoka Mutumba. Yes, sir. Nkulira bakitunzi mu kampani eno. Ya Eagle General Traders. Etusa pichipichi za Hauju mu ggwanga wano. Omuntu yandi agadde okumanya tubulabye pichipichi ez'enjawulo. Hauju cheche zina yo ekipya eky'enjawulo ku bino ebitabaddewo. Enjawulo esinga obukulu nti abavuzi ba pikipiki bamanyi engeri gye babonaabonamu ne pikipiki n'agigula n'amala emyezi mukaaga n'atandika okugenda mu garaji. Yes, pikipiki za Hauju zino zireeteddwa mu ggwanga wano naddala okujja wano ewa Ssaabasajja mu Lubiri. Tulaga abantu nti waliwo pikipiki ekoleddwa ng'omuntu asobola okugivuga n'amala ebbanga eri omwaka omulamba n'akwata n'omulala nga yingi ntagisumuludde. Nga tajikutemu. Era tugamba bakasoma baffe nti omwaka mulamba ojja kukwata pikipiki eno ogivuge nga yingini eyo terimu kacakala. Kubanga abantu bwe buzibu basinga okusanga guze pikipiki emyezi esatu efuuwa osibidde mu garaji. Kakati eno mu Hauju ebyo bye twasooka okugoba twagala kuwulira luyimba lufaanana bwe lutyo. Wawulira ekintu kyonna olina okututegeeza. Naddala bannaffe mukwano gyaffe avuga pikipiki za bodaboda. Embeera y'omukibuga ennaku zino etabuse akasente kazibu olina okuba ne pikipiki ng'enywa kitono ng'ekuwulira ng'edduka kati eno express yagi ya ttaano okugisaamu namba emu bbiri egenda okutuuka mu gi ey'okutaano ng'amafuta tekyagawuuta ng'efuuwako maki mafuuwa ewunyirizako bunyiriza n'edduka emiki emisinde omwana wa bodaboda akola asigaza akasente muki alabirira abaana ate ne waba avuga ya mugagga aleme kudduka omugagga amusasule kati abagagga tubategeeza oba toyagala mwana kujja kukaabirawo bizibu efuddemu efuuye egize bwekyo ate nkyusa kikopo mfunire pikipiki ya Hauju express gy'oba omukwasa agende kukuba akomewo ng'omwana avuga pikipiki talina stress niyo sanga omuvuzi wa bodaboda nga yena yeekabye ekimwekabya pikipiki eyo gy'avuga bw'agisamba bw'abonaabona bw'asindika bw'awunzika amafuta bw'agira ntya erika akabala amafuta ya serefu giya ttaano yinjini eri wamu teri kucamukano n'aluwa teri kupaakinga nti piki yakikoze ki yakyamuse kakati eyo enjawulo gye tuleetedde abantu ba Ssaabasajja balabe tulina okuva ku ya muntu wa bulijjo ekola emirimu gya bodaboda okutuuka ku pikipiki ezo ennene ezisobola okuvuga empaka newankubadde ezendala mu ggwanga ntitunasusa netujja tulinyisa kakati tulinawo ne NK wano teriyiwo naye badde akatuggwako NK 15 sport pamvu bweti miliyoni nga 8 omuntu aba amaze okufuna NK wangi yes sport yezo bwezityo babadde abantu baseerebwa naye tugamba oluva mu factory Uganda tewali bakayungirizi kyetuba tugitusanga ebbeeyi eriko wansi enjawulo gyetuleese omwana owa boda akoye okukolera omugagga asevinzewo akamiliyoni ze bwebuti ayinza kufuna pichi ku sente meketa tulina ab'emikwano naddala mu ggwanga wano abantu batumanyi emikwano gyaffe abamogo bw'ogendeyo n'emitwalo gyo 8 ofuluma ne pichi ndaga muntu yona abakusemba abiri nga balina endaga muntu nesetokera ku makyolo gulovawo gina mugende maduuka wonna ebitabi byonna ebitebe bya mogo ofisi zonna mu ggwanga pichi wonawo eziiza atuseewo lunaku lumu ogenda nayo abannaffe aba Equity Bank abavubuka abasobola okututuukirira mu Equity Bank bannaffe aba CBS Pewosa Kyaddondo CBS Pewosa Busiro balina pikipiki zino ab'e Masaka CBS Pewosa nammwe tujja twogerezeganye kubanga edduka mwalira bye mu nnyenda awo musobole okuyamba bakasoma baffe abali mu bitundu ebirala eby'eggwanga tulina ne Saccos abali bannaffe abali e Bushenyiwa Butulo Sacco esobola okuwa pikipiki zino Ebo Sacco Embalala egaba pikipiki zino kati miliyoni emu 80 osobola okufuna pikipiki eya looni ojja n'otuukirira obe wali agenti baffe ne bakukolera ku biwandiiko ebyetaagisa ne bakuwa pikipiki eyo mu kibanja mpola n'osasula eza wiiki oba ab'omusaala ne musasula ez'omwezi kati
zichali mpya tezinafuna bizibu naye je bujjawo zijja kuba zikozeeko nga ziwezeeko era munabamu okutuka spray amazina da akati tetulinda nano bapya nnyo ababoda boda batumanyi twina uzi FD FB zirasho kokuteka mukachi mukatale bannange babadde abavuka abafa bakola service bagenze okulabirira bakasoma bafisalize kyazanga wiki ewedde basanze pichipichi emyaka 5 nga kasoma tanajisumula engine naye ate bwotunula side wali tuzo okuole 7 side wali olaba stand eri ejjudde eriko spare parts okulaga bakasoma bafe tetutunda tetuza kutunda butunzi pichipichi nene spare omuntu gwayinza okwetaaga asokerwako tubeera tumuyina zino crutch cable ezomuliro ebirala byonna spare asokerwako indicators brake obugalo tumanyi nti yadde tugamba nti emyaka 2-3 omuntu alina buzibu naye ate ayinza okufuna accident brake ziyinza okutukisa nezikola ki nezigwako nga yeetaaga ebintu tuzo okulaga bakasoma nti tuzo kutunda butunzi pikipiki naye n'okubalaga nti spare twamutuusiza mu ggwanga twamutuusa dda tuli mu kulwana kumusaasaanya abasubuza abasobola okusubuza spare abakola business batutuukirire bajje bakole spare ali ku bbeeyi ntono ddala ate ng'ali mu original tuyina ne spare ali mu original owenusa 15,000 muwawuju mwali n'ojogula kato ka 15,000 akantu kano kali reflector kano akali wano kasiringi 5 bobo kambaza kuno kasiringi 5 ataka ali muki mu original echo che tutegeza tulese mutindo ate nokulaba nti abantu basabasajja tebafuna bintu byabule byabulego beyi bintu byatabuse nkugambye pichipichi eri ya 12.5 tujituna milioni nyamwe mitwalo 7 echo chanja ulo tewaliwo pichipichi ina mutindo ogwo eri ku beyi eyo naye kugambye oluva mu factory Uganda ne twasembolinga wali enamambe kiyambiyeko okubera anti wakati awo twali bakayungirizi product ntuzileta nga za sente ntono eyo ye hauju era side one tugeza ko kubala ganti wobera mu hauju amaduka gafagasinga gafanna bwegati osanga nga tuina service center ewali eduka betukuguza ewaddaka awo wenyini wabeerawo ki service center kakati wano mu Kampala wano okulinana no bronco ekireka wano service center nene nnyo abantu abaagala epichipichi okuzigula nga wobuuza ngenda gikanikirawa tutaddewo ba specialized mechanics nti ne bwejjanga ino obuzibu eri mu waranti waliwo omuntu asobola okutunula ku injini ng'awuliriza na buwuliriza n'amanya nti ekintu bwe kiti kyekirwadde ebintu bitaddewo mu ndeba wano ku TV center service center nungi weeri ku Mawanda Road waliwo otwita ku John's Garage Mawanda Road service center weeri awotukanikirawo buki mu ngeri eri specialized si byakukwata nnyondo kukuba nti ojjako magneto pula tutandika okukuba ennyondo ne kasitoma olinga omutima gumuvaamu waliwo specialized tools omuntu n'ateeka ku yinginiyo n'agisumulula n'owulira nga takoonye kantu konna yenjawulo eyo gye tuleeta tuleme kuguza bantu bintu bagende baboneboneeyo genda bamanyi spare buli wamu ali genda agule togenda kugula buguzi wabula gula ekintu obeere ng'oyingidde mu famire eno tugiyita famire ya wuju bw'otugulako oba oyingidde mu famire tulabire pichipichi eyo emyaka 2-3 agaddako nga tuli fenna si kutugulako n'otubulako wembuuliza waliwo omwana alio nga ye specialization ye yakokanika muyina engeri gye musobola obayamba ne babanga mubayigirize tugezaako okudevelopinga service center ekolerwako training naye kati bano abalala abamu abajja nga baagala okumanya ebisingawo kwa wujo bo batuuka era matabi gaffe abasinga mu service center zaffe gye bali olinga agamba nze bannyongeremu tetumusasuza ajja n'atuuka n'atutegeeza tumugyako ebimukwatako ne tumukkiriza n'ayingira service center zaffe ekiseera kyabwe kiba kituuse nga tulabye akuguse abamu tusobola obasigaza abalala tubawa agenti baffe oba magala gyamala gye balina okukolera emirimu oba mukadde we n'amufunirayo akasente akatono n'abaako watudde bwati ntumuweereza spare waba waffe wa munda ayinza okuba nga tumugambye kale mu spare bwe buti genda nabwo tunda okomewo tubalansinge kwabanga mwana avudde mu mbeera ennungi n'abantu era betukolagana nabo bakimanyi naddala aba babodaboda bakyamani bambodaboda associations bamanyi engeri gye tukolamu ebintu byaffe eyenjawulo tetwagala kuguza muntu agende kubonaabona na kintu nga tumaliriza
baka chimu wa iliba customer marauju atana jigula neokutubulira amatabi wenyini wosobola okufunira ebintu byauju ba customer na dala mu abatanda gula pichipichi ya hauju fetine ngombe gama ntatanda funa hauju yatana zura nebo oba ozudde teri chikachira cha jogenda teri teri wala ogenda kuwa na muntu aitiba pichipichi oja kubera muchi mwauju kakati mwe banafate ba customer bafa bavuga pichipichi za uju mwakazigo mukakola chi mukaulira neto funa kizibu notatubulira au muntu aleme kulimba limandi pulaga ye fudde pulaga ya uju otute pichipichi akugambe fudde gwe na joli ngo ina pichipichi ya uju temutandikira kupulaga za abana bajaziba jako babateremo obwesatu pulaga tujimanye eri kuchi kuoligino bawulira mu akantu era bikategira bulungi osanga binaba bilala oba air cleaner chafu wadde oba mafuta wanywedde mabigeta gakulongosa kabulete eri ne si bintu bya pulaga. So abo tubategeza nti tosoka kuwa miranga bobo funya buzibu bona fwe tuli amaduka gafe magule garajiza fenzi gule jangu je tuli tukulabirire goli baby wafe kati hata yagalo bakubira kaka simu yatia tuine namba za feza WhatsApp zuri aninga wanavuka baje tusobola kuzira ba tuine namba za fezi zo edito free waguru neno osobola kututukako waliwe na mendalezi ku WhatsApp musobola nokutunonya uju ku WhatsApp oko abera basobola kututufuna kwa kwetuli ne muja ne mututukirira bakutolo free abana bajaji kuata bakunyonyole bosange wali amaduka gafe oba association ezi kola mulimu guno gwa boda ezi singera boyingira mu office oja kula mu ipande bya uju oboja kusanga chairman oba balabo nabakolawo nga bamanyi ebikwata kwa uju aja kuyamba go boda boda akubulire wa go mulala atali wa boda boda manje wagula pitch ku branch agent ne boba wajisubula busubuzi ku muntu tunonyi fekasa tulaba akagambo ha uju oli munafu tukuina ko tabu tuyansisa nyo mwebali dada banafe ya Deal TV Africa. Deal TV, learn and earn.